zikizo bwotitya uliza nokutya ekisikirize ekyo naye ng'otumanyi nnyo gambi omutya kali kale ddala oba abaana nengwa bagitadde bamanyi gita kuba mpulira eboggula naye zekyanyisire ndabika nsibe kati ebeera naye ekyekinga ku mukama waayo kituufu naye nga tadda ngebemukumba kale kale oba tulabire nyene obona kati bebasedda jago baavu naye mbagambe ekyaga bazokusiba bagaye mama witi mama witi mama gift byonna abalala era nange bayiza bweru nojja kulya naye tujja banonyagala naye batutindigge oli omugamba nti werabira nze sente kale kale otuuka bulungi okatulabire bonna era bwekiri kale Muzeyi Mazike mujebale kalise kugamba kisentebe obulabula nendi bwenti kyalo kigamba ki ekyalo tutuuse obuvunanyizibwa ku batuuze bye mwatutuma byonna bye tukola mwebale kukola ng'oli wano wekka ndaba kasasiro oyo olaba kyemaanyi saalekawo poloti eno kusula mu kasasiro poloti yange njagala oli mutuufu bwatyo kasasiro bwatyo mu poloti ya munno labiriyo ne kasasiro babiri basula mu bubera bonna buli mpitambi basula mu poloti yange nga namwe muli abakakiiko saalekawo poloti eno kusula mu kasasiro nga taamwetawo baki si balala bame abantu bajja kulwala bamusudde wonno bamuki bisera byamusana obiraba naawe naye mazima ojja poloti mukikuuma kyalo wadde poloti basula mu kasasiro bwatyo olaba kibakikola poloti yange ibu tugamba nti njagala ssentebe kitoogo era ensonga lwaki nzize wano naye nkwegayiridde gamba abantu baleke kuddamu kusula wano kasasiro kyo sikyagalira kojja ekyo kankikole muzeeyi okitegere kyama era woonaddira ku poloti eno kasasiro ono yenna ate ngenda kuyita bano baneyimba tava wala kujja naye nno muzeeyi ate ensonga endeese endala waliwo ensonga endeese okimanyi nti Kiggwe yakomyewo kwali kuno Kiggwe ono mutabani wa Nansi alikomyewo ali kuno omwana gwe nawa sente zagenda ebweru wanja kuŋŋambako nti oba muzeeyi nkomyewo gwe wamuwa sente oliwa namuwa sente ebitogenda ebweru yalisoose ate kale simubanja ndiwamubanja nze sente namuwa bwimasiikiri naye muzeeyi Mazike Katonda yakuwa ebintu ebyo olina obugagga obw'obuntu ate n'omutima gw'omugagga owaayo nze simubanja dde 10 ewamwana agenda akole abeerewo alimba naye nkyewunyiza ogati omwana yajja nze natajja kuŋŋambako nti oba muzeeyi ali kuno simubanja nze nawa bwimasiikiri alina okujja gyo yalisookedde nawwo bibyo biri mubavubuka naye nno Kiggwe oyo yagula ettaka wansi awo yakoze sente e Bulaaya yagula ettaka wansi wali ate ettaka eryo kati nze nakolanga bulooka yadde ndi chairman kati ettaka eryo yakolagana nnyo ne muganda we Nsubuga n'afuna kasozi bulooka najja gyendi ne mbatwala ku ttaka awo ettaka ne balisiima ne bajja ne balikola ki ne baligula manyi kasozi oyo sente bwe zijja ate afuuka kirala era yakaayana nnyo ayagadde okulwana mu sendagi zeeti bwajjeewuwo ng'alina byagamba ku sente z'obwa bulooka tomuwa nnyo budde lwaki tova mu bya bulooka lwaki temuva mu bintu ebyo ero siyo gimanyi nfunda kaitaka liwuddemu temugenda kutunda mayumba g'abantu chairman weesonyiwa obwa bulooka okimanyi ero siyo nfunda abantu bagwayo kati mugenda muno babuloka mukolo babuloka temugenda kutunda mapauti g'abaana mwe mwatunda edda biveeko munoonya emirimu mukole chairman mugende ebweru mukole muve mu ebyo muzeeyi njagala okukutegeeza tolina woosobola kufuna kadde kakola mirimu ekyo gy'ogamba onaakajjawa
Gwomanyi obuvunaanyizibwa bwe tulina ku kakiiko wano, gwomanyi ebitusumbuwa, gwomanyi omulimu gwe twetisse mu buweereza bwe tukola. Kati wuliriza, oba oli awo omuwala najja awusigaalo mukama we tamusasulire ne muwera ennembe egyo misango paka lwamusasula. Oba oli awo oli yazimbye ettooyi yagitunuza mu lujja lwa munne ogwo musango bavaayo n'amajambiya. Oba oli awo fuuti bbiri bweziti oziraba zitemaganya abantu. Oba okyali awo bano basaba masannyalaze, bali basaba mazzi, bano banonye ebbaluwa bagenda Dubayi. Abawala ennaku zino bagenda Dubayi okufa. Nkiraba Ssentebe Waliwo eyabadde wano eggulo talina kaabuyonjo, agenda mu kaveera ne famire ye yonna ne bakasuka ate mu kikomero ekirala. Kati omusango ogwo bwe gujja omanyi nti wiiki 2 obakwebyo, wiiki namba nnaku 5 onaakola ddi ddala. naye munonye emirimu chairman mukulemu bwa broker naye chairman kendulya nti politi gye nabawa okuzimba mu office mugitunze nja kusiba akakiiko konna. Tekisoboka, tetujja gye kati lwaki tetusoboka kati munaatunda ki era twakwebaza nnyo. naye kendulya Ssentebe nti mutunze politi eyo mwenna nja kubateeka mu tetuyinza gitunda era njirambula nze kennyini buli kiseera mpulaaninga biki ebinaagigendako. Era ekyo nkusuubiza tetusobola kutunda kifeeki. saagala okasasula Ekyo kyo ngenda kikola. chairman saagala okasasula Era ngenda kuyita bano abatuuze bonna abaliraanye wano mbaleete wano bagaye kino kye mukola kikyamu, zino ndwadde ze mukuŋŋaanya. Essebo nkusuubiza onaddira wano ssebo wateredde neyanziza nkalese naye ebyomutabani oyo kasitambi andowooza ajja kujja ensonga yeeyo neyanziza bayi Ssentebe abasajja bane obutagala kulira kuddala kulya ebibanja by'abantu nakubanja by'abantu kati bagenda kutunda ki mutukola emirimu egisaanye okukola abasajja bakulu ngaabo badda mu kutunza amapoloti g'abantu agasigalawo. Yebaleko ssimu. Kale nnyabo naawe gyebaleko. Yebaleko nnyabo. Kale naawe gyebaleko nnyabo. Bampeyo sabbuuni wa 1000. Otunda wa mmeka? Waliyo eyo 10 n'eyo 2. N'ow'ebbiri. Bampe ow'ebbiri. Yebaleko nnyo. Kale mukama wange. Yebaleko. Okola kinya. Njoza ngoye ku kyalo. Oyoza zizo oba? Engoye soza zange. Ntambula ku byalo abalina engoye ngenda nkonkono inayo ez'okwoza. Mukama wange nganzo njoza. Nnyabo ng'oleka bulungi tusaana kukola mulimu. Munnange gwe nkola. Tambula n'engende ku luzzi. Waliyo akazi emmanga eyo n'akasaawe. N'enzooza n'enzaanika. Bwe mmala okuzaanika n'enzizza eri bannyinizo. Naye kati ofaayo singa kale nkukyusiza kalimu ako nfunayo akalimu akalala akatali ako. Nedda mukama wange. Kano akalimu kentegeera. Oyinza okunkyusiza akalimu n'ontwala nga ka bwongo saasoma. Ono zino engoye zange tezirina kapito. Oweetika bwetisi ng'ogenda ku luzzi ng'oyoza n'ekitole kya sabbuuni kya 200. Kati munnange bonna onkyusiza omulimu. Basijja kumalako mukama wange. Naye nomuna ekyewiiso olabika bulungi tosaana kubanga oyoza ngoye.
Webale kusiima ssebo. Kakati kyenkusaba nange osobola okujja nonjolezaako ku ngoye zange wange. Ssebo sirina buzibu. Nsobola okujja n'enzoza bw'oba osazeewo nsobola okuzitwala n'enzaanika n'enjoleza yeri gye njoleza kazi n'enziteekayo oba oyagala n'enzoleza ewuwo wennyini n'enzirekayo. Okay. Ngenda kukulagirira ewaabwe. Ssebo. Nange njagala ojja njoleza ku ngoye. Ssebo. Okay, kakati kitugenda okukola. Ssebo. Ngenda kuwayo ku ssente. Olaba wali awali ennyumba ennungi waliwo. Kati bw'otuuka awo. Iye. Okay, niwo konkono ajja kunsanga nja kubeera. Sabo ojje nange njoleza okuweza. Kale ssebo. Linda gonko ku ssente. Ogende ojja kujja njoleza ku ngoye. Sige. Mukama wange ng'ompadde ekikemo ky'amaanyi. Ompadde ssente nga sinnaba kwosa ngoye. Teweeraliikirira. Nze nkwesize nkimanyi ojja kujja ozooze. Neeyansiza taata neeyansiga. Kale kagende ssebo. Owa, Wayise. bangambye wajja. Nakajja mzee. Ate wakajja. Nakungasa pe. Chairman olugambo lwalina oba kutuuka n'ambulya nti wajja. Nedda bayinza okutuuka ne situuka wo. Tekisoboka. Simbadde na kimu nakupeebwa. Mazima wava mu ngalo zange n'okindi. Nyintu tajja kunoonya ko toba muzeeyi aliwa mubuuzeeko. Era mbadde ndi mukubo nga nteekateeka kujja. Omanyi Abaganda bagamba amazzi tegaayerabira bye gaali gayise. Ekyo kitu. Kati golabika wakola ki? Weerabira gye wayita. Nedda mukadde wange. Bulaya agamba ki? Gye tuli tuyiyayiya mpola mpola. Mwebali kukola. Essibo. Naye manya mwana wange eryo gy'okolera si wammwe. Olina okugeri wagenda kunyagayo obunyazibwa oleeta luddawa? Wendeeta kuno. Oleeta kuno. Era ssibo nkikoze obuyimba bugawola nze nzimba wano kano nakali. Kozi neri gy'olengera eri wansi eri. Kati bino biki bino? Kakati naawe ekikuuso. N'ozimba ennyumba n'esembera mu kkubo ekitundu kikula bukuzi. Kati site kanso singine tuka temenye ekkooti lulukomendo olukubu. Bwe tulaba ne wange ze bwe nakola. Wali bajjojja n'omala okunneebuuza kuno nga muzimba. Njagala kuzimba naye kati nkoze ntya? Kakati kano tejja katwala olugula ebiteruka ozimba ki maduuka maka ndabanga maduuka. Nzimba maduuka ssebo mukadde wange naye ennyumba Nsubuga yabadde abikwasaganya ebyo mpola mpola. Nsubuga? Ssebo mukadde wange Nsubuga. Kakati odire faaza omuyingize mu nsonga z'obufumbo ebintu ababimanyi. Nsubuga tazimbanga yadde kayumba ka bumyu. Omugambo yati zimba ennyumba bweti. Kikati naliko. Nga ne mwanyina n'Nsubuga ali awo bazaala mu buzaazi baana basuule. Myo tibiriyo. Wali badde osooka n'ojja n'onneebuuza kuno nga muzeeyi mazike tukoze tutya njala kuzimba. Kati sitekazo singa enejje kubo negazi ekkubo onoosigaza ki? Kati customers ukoze maduuka customers anayimirira apakinga wange agula ebintu. Sina kye mmanyi kuba siri mbadde siriiwo. N'ekirala tewali zimba ennyumba 3 zonna mulundi gumu. Wali soose n'ozimbako ennyumba emu n'ogimaliriza. Owulira? Nkiwulira. Sente eziva mu eno ate ezikola eriwa? Mwe mukyali baana abatumbi bizinesi temumanyi mirimu. Tebakola batyo. Wali zo n'ebizo nga muzeeyi nkozi ntya njala kuzimba nkozi ntya. Kati sooka olabe opakinga wane emmotoka. Bone wange wakulabikira bubi. Tewalabikira bubi n'akamu. Temunnayiga kukola sente ekigwe. Okitegedde mwana? Nkitegedde. Wali badde ojja ninkuwa amagezi. Kitegera? Nkitegeera. Kakati bino sitekansi esobola okubimenya. Pozi n'ekirala. Muzeeyi Mazike ngenda kukolaga essayi. Waliitabangawo kuba ennyonyi y'emigugu ejja kutuuka okubuusa enkya. Nina byenkuleetedde byenkwetikidde. Kakati nze ondeetere ekigwe. Ebyo bitwalire ennyoko. Esiira kyenjagala ebyo bitwalire ennyoko. Ondeetere ekigwe. Mukyali baana buto nze ekinzita kigwe. Kujja kunda okubula bigwe ku magezi kyokka kinjagala. Nze sinna byenjagala ebyammwe.
Sagala. Olamba ndi mukubo nga nzija. Ojja kujja, nojja kuno bakubulabi. Ekyenjagala kujja kundo bakubulabi kunebuuzaako. Naye nsiima nnyo byonna bye wankola. Byonna era ndi musanyufu nnyo. Kale. Era nkusaba omutima omuyala mudduukirize tokomanga oto. Muwala gyebaleko nnyo. Naawe gyebale. Kakati mbadde nzigyeyo wakuba mama gyali njagala kwozanga. Mama yakugobye waka. Tashakwagaya ddala waka. Engoye zo zozanga w'oyagala. Ogenda n'ogatta engoye, n'ogatta olwa green, n'ogatta olwa red, n'ogatta luli zonna n'ozigatta wamu. Ekyo kizibu nali nakitegeera era mukyala mukadde nannyinnyonnyola ne mugamba ngenda kukyusa maama. Ogenda kyusaamu batanga wanene ogenda n'ozaanula nga tezinnabakala. N'ozireeta ade n'otugamba nti owaayi engoye tezikaze muzaanike bulungi. Naye kati mwe bwe muba muzirabye era kinneetaagisa kumala kubagamba. Kunyamba buyambi kubeera nga muzigattulula zisobola okkala muwala. Nnyabo ogwo mulimu gwo. Ogwo mulimu gwo osobola n'ozireeta ewaka n'ozireka ng'ozaanise. Tewaba ayina buddaawo. Engoye zo munnange okuzaanikira ewaka oluusi nkozesako kuwaya z'abanneyiba oluusi ewamwe ziba tezijjaayo oba okuzeetikka okuzireeta ewange kyekibawo obuzibu. Ekirala ogenda n'ozaanika eyo mu abo b'ogamba banneyiba bo abantu bo b'ozaanika n'oleeta engoye za bitundu nga bazitutte. Oba bwonna buzibu bwa waya maama okubeera nti ewaka waya ntono eyeewammwe ejjudde kwe kugatululako n'enteeka wali naye ekyo kyaliwo mukadde namunnyonnyola muwala omunnyonnyola biki ate obuzibu bwo obulala ogenda n'okwata abalidde enkejje abalidde biki bonna n'obuteekamu ebyennyanja byonna empuuta zonna n'ozimikisinga wamu nyaba engoye n'ozireetanga zonna ziwunye evvumbe. Naye kati ddala mu butuufu era ebyennyanja mmwe mubirya. Fatulya nkoko na nnyama okyerabidde. Enkoko n'ennyama maama yo towulirangako ku lusu lwayo. Ate kati nze ddala mu butuufu ngenda kukola ntya muwala kino ekintu weeteeke mu bigere byange. Guno omulimu si mwangu. Ne bwe nene soogiraba ekyuka. Olunaku lugenda kukyanga ggwayo z'engoye zino. Nnyabo ogwo omulimu ogusomerera. Ko tofuna mirimu emirala gy'osobola kukola. Mulimu nze saasoma muwala era kyensonga lwaki njoza ngoye. Lwaki toguleka n'okwata emirimu emirala? Ate nkwate mirimu ki kano ka mutwe ke nategeera. Simanya ssente zaffe zobba n'oteeka mu buleeka. Sirina ssente zammwe ze zibeera zensanga nzirekayo kano kasimu kange. Ate muli? Muno temuli. Mukwano maama yakugaanye okuddamu okusala ewaffe. Toddangamu genda ofune emirimu ewalala. Naye kati mungobye omwana ono ngenda muliisa. Ate ffe bitukwatako. Gy'ogenda gye bakugoba funa omulimu omulala gw'osobola otuulamu. Naye siyina mulimu mulala. Naye ewaffe todda. Naye osanga nandizeemu nendaba ku mukadde ye yandinkubidde omukono. Mukadde tagaana kuwuliriza. Nze nno okukwatiddwa na kisa. Kyo ensi tutwalaganya mwana wange. Bwe kiri ffenna naye ekyokukola tekiriyo. Ate we kiri? Tewali. Omanyi ensi eno yeetoolola bw'eti. Ensi yeetoolola nga mupiira gwa mmotoka. Mupiira. Kasita ensi ekwetooloza n'ogigoberera bw'oti. Wekulemye. Ekwetooloza gwe n'osigala ng'oliki. Tedde yogera wamu. Olina kulwanagana nayo. Simba. Gigenda ty ejerosi. Bwe gityo. Mpola mpola. Gituvuga tugivuga. Gitulwanyisa tugirwanyisa. Omanyi emirimu gyammwe egyo? Ese. Gyetagamu amazima. Kasita otambula ng'olina amazima. Manya ojja kutereera mu nsi. Amazima. Ese. Ndi bugagga. Ke gakulembera. Era nalina kigamba. Okyengamba buli kati. Okyengamba. Katikkiro bye bagamba. Katikkiro. Bw'obeera omwerufu n'ensi ekugondera. Okira? Naye kati mmwe oli kakiiko oli kwerusi. Lwaki temulina mazima? Lwaki temukola mazima? Si byangu. Ate bitya? Si byangu. Manyi kati ngaffe abavubuka tulina obuzibu. Oli agenda najja akati vaisi nyamba ate kino nyamba ompisizeewo kano. Kakana. Olaba ova mu bwerufu. Okay. Naye nga tukigenderedde. Si byangu nno. Ate bitya?
era nga bozo okinambika kale ngezaako wali ompulidde kaakakuku kakati ekintu ekyo kimale ekintu ekisinga obukulu kuba na mazima nagwenkanya buli lwokola ekintu ekitambulira mu mazima manya nti ensi ekoze eki ekugondera waliwo n'akagera akagamba obulimba bukeera kirabambi naye amazima gasooka kakati ngolona amazima olaba kasiko ngende Japan zinda Dubai noza sente ziba zange sente ziba sizange tuola bozima ba lero luno kati mutandise okukolako akatabo mutabani wange yazze kakati mulabika mugenda mu mpapula z'amawulire munteekeko akatabo mugende ku ma TV mutandike okungeya olwokuba mutabani wange yazze mugende ku marediyo mutabani wange yazze mutabani wa Naziri Kigwa yazze era yazze ebintu yalese sitowa namba kubanga kuno tekuli muntu n'omu yali agenze bweru taliiko abamwe bakoma Kasese nabagende Juba nabagende Tanzania mayiro bisatu n'otuula mu mmotoka mu basi n'obwebaka n'engerageza nezikwa otuuse wammwe engerageza nga zituuse mpozi ekirala ennyo bw'abagende awalala bodaboda ze zimuleeta wano ajanga bunye wano obukawako bunye enfuufu mulaba Kigwa kyakoze laba essimu labayo Nazi omwana oyo gw'omuzaala mwana wange olaba essimu gye yandeetedde ogiraba muganda wange omukyalo ono yabonyabonya omwana w'Ekigwa yabonyabonya mwana omwana Kigwa gw'omuzaala Kigwa nze muzaala omwana atwana okulya kasasiro omanyi sente zamutwala ebiri gye zaava mikisa gyange mikisa emikisa kwe gya passport yagitanya nandagamuntu kwejendagamuntu kweja visa mutwale gweru ezamufunye omulimu mikisa omwana bw'atabala mikisa ne sente tafuna emikisa gyange Naziri gye gyatwala Kigwa bweru singa saali ezo omwana yaligenze bweru yaligenze namuwa sente zaali zange nzinateeka mutwala ono sente gwe ate si ya muzaala mwana wa muganda we okakasa ate nkuli omwana wa muganda we aba mwana wo kale n'omutundi omanyi ebintu Kigwa bye yaleese sitowa yonna namba ejjudde kakati ebintu ebyo byaleese byavudde wange nemugaa twali oli nyoko munaku yabadde abireetedde ggwe ajjukidde naye kano nali wano yeewaana biki eyo nnugu yebaluma nnugu ate ekyabaluma nnyo ekyabalumira ddala nabanoona kirizo oyo byagamba birala nnyo Kigwa mwana wange era bintu yabite oba akwagala nnyo lwaki teyatuukiddewo n'atuukira wange Naziri okimanyi nti oyo Naziri wala gyamu bakira muwala kikufa kazi yayonye omwana wamuganda kwinjira bwingi ali nawulidde mbu oyagala kwesimbawo mukama awo nange njala kujja ku ntebe nnene tiwakumala wooli obwasa kwekeri okumala omusajja mwambulonda kwerosi yekyamaani nakulonda obere ekikutaliwe ate tewagala okuyekera kakati olina ekintu kyobadde onambika ekyamazima mukama wange alimu kanubwe kati